Awo mukama waffe bwe yali nga agenda nga abafalisaayo awo mukama waffe bwe yali awo mukama waffe bwe ye akati gwenogwontubiza awo mukama waffe bwe yategeera nga abafalisaayo bagudde nti Yesu ayigiriza era nti abatiza bangi okukira yokaana naye Yesu yennyini teyabatiza wabula abayigirizwa be n'ava mu Buyudaaya n'agenda e Galiraaya nate era kyamugwanira okuyita mu Samaliya awo n'atuuka mu kibuga ekya Samaliya kye bayita Sukaali ekiriraanye olusuku Yakobo lwe yawa omwana we Yusufu era mwalimu oluzzi lwa Yakobo awo Yesu yali akooye olugendo n'amala gatuulira n'amala gatuulira gatuulira awo ku luzzi obudde nga ssaawa mukaaga omukazi omusamaliya n'ajja okusena amazzi Yesu n'amugamba nti mpanywe kubanga abayigirizwa be baali bagenze mu kibuga okugula emmere awo omukazi omusamaliya n'amugamba nti gwe omuyudaaya kiki ekikusabya okunywa erinza omukazi omusamaliya kubanga abayudaaya nga tebatabagana n'abasamaliya Yesu n'addamu n'amugamba nti singa obadde omanyi ekirabo kya Katonda n'oyo akugamba nti mpanywe bwali gwe wandi musabye naye yandikuwadde amazzi amalala omukazi n'amugamba nti ssebo tolina kyakusenya n'oluzzi lwavu kale ojjawa amazzi ago amalala gw'oli mukulu okukira jjajjaffe Yakobo eyatuwa oluzzi luno eyanywangamu ye n'abaana be n'ensolo ze Yesu n'addamu n'amugamba nti buli muntu yenna anywa amazzi gano ennyonta erimuluma nate naye anywa amazzi ago nze gendikuwa ennyonta terimuluma ddala emirembe yonna naye omukazi naye amazzi gendikuwa ganaafuukanga munda mu ye ensulo y'amazzi nga gakulukuta okutuuka ku bulamu obutaggwaawo omukazi n'amugamba nti ssebo mpa amazzi ago ennyonta ereme kunnumanga n'okukoma nkome okutambula olugendo luno lwonna okusenanga Yesu n'amugamba nti genda oyite balo okomewo wano omukazi n'addamu n'amugamba nti sirina baze Yesu n'amugamba nti oyogedde bulungi nti sirina baze kubanga walina baabalo bataano naye gw'olina kaakano si balo ekyo ky'oyogedde mazima omukazi n'amugamba nti ssebo ndaba nti oli nnabbi
bajjajjaffe baasinzizanga ku lusozi luno nammwe mugamba nti Yerusaalemi kyekifo ekigwanira okusinzizaamu. Yesu n'amugamba nti omukyala nzikiriza ekiseera kijja kye baatalisinzizaamu kitaffe ku lusozi luno newankubadde mu Yerusaalemi. Mwe musinza kyetutamanyi, ffe tusinza kyetumanyi kubanga obulokozi buva mu Buyudaaya, naye ekiseera kijja era kituuse abasinza amazima bwe balisinzanga kitaffe mu mwoyo ne mazima, kubanga kitaffe anoonya abalinga abo okubeera ab'okumusinzanga. Katonda gw'emwoyo n'abo abamusinza kibagwanira okusinzanga mu mwoyo n'amazima. Omukazi n'amugamba nti mmanyi nga Kristo ajja gwe bayita eyafukibwako amafuta. Ye bw'alijja alitubuulira ebigambo byonna. Yesu n'amugamba nti nze nzuuno ayogera naawe. Amangu ago abayigirizwa be ne bajja. Kale tusokeblekao teke mukono mu bbanga gamba nti ayi Yesu, yogera n'amaanyi. Ayi Yesu, nyaniriza amaanyi, nyaniriza ekisa kyo, era weebale kubanga okukola bulungi buli kaseera. Bira Yesu ebaleza amaanyi. Katonda waffe yeebazibwe, neebazizza Mukama ku lwammwe abazze. Gamba amiina. Badde mbagamba nti okusaba kwaffe twasalawo tutandike ssaawa 9 olwokusatu n'olwokutaano. Ennaku zaffe ez'okukuŋŋaana kati si nnyingi. Ekyatusoosezza n'ennaku entono tuli mu kuzimba, era twagala kusala magezi buli kyetugende nga tukiteekamu amaanyi. Tugenda kutabaala kuno nga tubuulira Enjiri. Tugezaako okugendako ne ku zireediyo ne ku TV. Mpulira okusoomoozebwa munda mu nze, Enjiri eteekeddwa okubuulira. Wangi Enjiri eteekeddwa okukola ki? Mwogere nammwe n'amaanyi. Enjiri eteekeddwa okukola ki? Tetulina kyonna kye tusobola kukolera Katonda mu mulembe guno okujja kuffe okumalirira okubeera abalokole, ate ne tubuulira ne bannaffe Enjiri. Gamba amiina. Ekyo ky'ekyomuwendo. Njagala kugambayo kino mu bulamu nti ebintu byonna bisobola okubeera eby'omuwendo, naye Bayibuli bw'eba esomesega nti eggulu n'ensi bigenda kukola ki? Naye ekigambo kya Katonda kye kitagenda kukola ki? Yogera n'amaanyi naawe. Eggulu n'ensi bigenda kukola ki? Naye ekigambo kya Katonda kye kitagenda kukola ki? Kakati byonna ebitutawaanya, omubiri ogukutawaanya, tubonaabona nnyo n'obulamu. Oyagala kusula bulungi, oyagala kulya bulungi, oyagala kwambala bulungi, oyagala kulabika bulungi, buli omu ali ku nsi kyekimubonyaabonya, ne mu kaseera mpaawo kaaga obireka byonna n'ogenda. Gamba amiina. Kati tubadde mu sizoni ebaddemu okufa okungi, kumpi ebadde eteekeddwa okuleeta entiisa mu buli mutima gwa buli musajja na buli mukazi. Olw'ensonga abantu ab'enjawulo bafudde. Abaavu bafudde, abagagga bafudde, abakulu bafudde, abato bafudde, abantu bafudde, naye gwe weebaze Mukama kubanga okyali mulamu mu linnya lya Yesu. Gamba amiina. Kati kimu ky'osobola okukola gwe kwe kumalirira okubeera omulokole, oweereze Mukama. Ekyokubiri kwe kuwulira Enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda mu ngeri yonna gy'obeera eyo. Empisa zo zibuulire Enjiri, ebigambo byo bibuulire, kikole mukozi, kyekolemu bwekozi. Bayibuli bw'eba ekwogerako ega nti gwe oli munnyo gwa nsi, ate omunnyo bwe gugwamu ensaba gulungisa munnyo ki? Kati gwe w'obeera awo, tegeera nti gw'olina okulunga bali si gwo be bakulunga. Wangi bali gw'obalunga omunnyo tebagulunga, omunnyo gwe gukola gutya? Naye Bayibuli ebuuza nega nti omunnyo bwe gumala ne gugwamu ensa, ate bo bagulungisa munnyo ki? Kubanga ate tewali munnyo gulunga munnyo. Mwe muntu muwulira abali ebweru mbave abakaaba. Gamba amiina. Kati gwe kyekole mu bwokozi w'obeera obeere mu ki? Munnyo. Ekyokubiri
wobero bere tabaza ekigambo ekyo nakinyiigira nga mpulira kugamba nga abantu balina enjogera egamba nti mbuulira gw'oyita naye nkubuulire empisa ze gamba amiina nga kye bategeeza kye kino buli lw'otambula n'ayina empisa embi naawe emize egyo emibi girina okukwata naawe niweesanga ng'oli wa mize kama yeebazibwe naye nze nzikiriza bwe nti nti ate ye omulokolo ogw'okuba ye ettabaaza ettabaaza egoba enzikiza halo kati mwenamwamba buulire kino enzikiza tegoba kitangaala era tewali nzikiza esobola kukwata yetaala neŋgaana kwaba era obudde okuziba ensengeri eyeetooloola enjuba eba erina bwegize bweti n'ebeera mu pozisoni ng'enjuba tegikubyemu naye tekitegeeza nti waliwo amaanyi g'ekizikiza agazze ne gawamba ekitangaala laba abalokole bagaanyi kyeva mulaba obulamu bwaffe tetutandikira mu kitangaala ne tudda mu nzikiza tutandikira mu nzikiza ne tudda mu kitangaala kubanga ye katonda amusuubira nti kulwalawo ekitangaala ekizza ebyobulamu bwo ate tewaliyo maanyi gakizikiza gakisobola kira yesu engalo ez'amaanyi naawe era katonda amusuubira nti ekitangaala ekyo ekizze mu bulamu bwo osobola okukikuuma yesu kyavuga agamba omukyalo ono nti amazzi g'endikuwa ensula ezo zijja kukulukuta okutuuka ku bulamu obutakola ki obutakwawo naye bulira sitoola erwa gyenjagala tugabaneko katono bayibuli egamba bweti yesu kyamugwanira okuyitira e samaliya gamba akuliraanye nti yesu kyamugwanira bana abalokole bagaana yesu kiki lwaki kimugwanira okuyitira e samaliya kubanga e samaliya waliyo omukyalo omusamaliya alina emigugu gambaga omuntu osobola okubeera mu bulamu ng'abakulaba tebakutegeera yesu n'agenda mu kifo waasuubira nti wano wegenda omuteeka kyekifo ekituufu kyekiseera ekituufu ze ssaawa entuufu okumuteeka era ne wabaawo n'engeri endala abayigiriza ne babeera nga balina gye balaze yesu ateeze mukazi aba akajanja abantu mutawaaniza oba yanditidde ekibiina okwogera ku bintu bye yesu n'amuteeka ng'atuddawo oluzzi essaawa ziringa mukaaga mwaserera amazzi yesu n'amuteeka mugaana kambagambireo ekigambo kiri kimu mu bulamu buno mwe tutambulira waliwo yesu waakuteeka naye nga tutegedde nti ateeze alo naye nga yesu agudde gyava nga tagiridde muntu mulala ng'akuteeze ng'akuteeze kyabudde akuteeka ng'ayagala kusumula yesu n'akuteeka mu sizoni eyo yokka ng'akuteeze ayagala kukuwa mwami naawe enjogera yenjuge ababalokole bagaanyi yesu akuteeka bwati ng'ayagala kukuwa mulimu naawe mwegatte kubalina emirimu yesu akuteeka bwati ng'ayagala kukyusa bulamu naawe enjogera yeebeere endala naye bw'aba akuteeka afaana n'abasajja aba bulijjo ate ng'oli malaaya ate ng'okooye n'abamukwano bakoze ekyo n'eyamukwana emabega eri yasooka kwesabyasabya muntu yesu yateeka omukazi malaaya n'amuteeka mu ngeri aliwo yekka ali mukubo lya mukimumanyi nzizi mukambala mukima enzizi ekkubo ogenda otuuka eyo maaso ekkubo sirifu lyonna teririimu ateeza essaawa omukaaga abantu tebakima mazzi mutundu alo akakubo keyongera kukola katya yesu n'akatuula mu masekkati gaake eyo tewali ayita tewali araba aba akyatuddemu
nezireta omukazi ani malaria. Yesu n'atandika ebigambo nga bw'oba tobyegendereza nnyo biringa ebikwana. Omukyalo oli oti paka mazzi nnyweko. Nomukyalo nalo yigwa nsaba amazzi buli mu Yuda. Enjogera yonna nayo ya kimalaaya naye nga munda mu ye omukazi akoye naye nga Yesu amuteze. Nina essaala gye nnenga yina mu kaseera Katonda nga mukaabira. Manyi bwebyo kino Omwoyo Omutukuvu yakinsomesa n'agamba nti emirundi mingi nkyalira abaana bange naye ne batamanya kukyalibwa kwange. Ngambye emirundi ekamba nnyo nkole kino Katonda akusaasire musaasi z'omwali n'obeere mutuukirivu. Essaala zo zibeerengamu okwegeya mu kifo ky'okuyomba ennyo ne Katonda. Halo, kakweyeche. Emirundi mingi Katonda yuwa kutuma na yenga ya kutuma ye wali echaba gero chuko. Emirundi mingi Katonda yuwa kuteka wangu na yenga wa kutande we wali echaba gero chuko. Emirundi mingi Katonda kuteka wangu atuwe unye Katonda yuwa kutuma na yenga wa kutande abako wa kuteka nabako abantu ba kuliraana nabako abantu ba kusembereza nina mutegere kino olwaleero ebyamagero ebintu byonna bye weetaaga abantu ne babirina ate olumu abantu abalina ebibyo bajja tebafaanana babirina kati kakumi nyole kimu waliwo omuntu alina ebibyo naye ng'ate essaawa yaleero tabirina laba abalokole bagamba kabifo abasumba kyangu kyakutegeera nina omukyala abajinja ampa ekimu ekyekumi naye kati yayingira mu myaka gye egyaba pensona gamba amiina bwafuna yatandika okujja wano nga talina kyalina sente ze bwe zaavaayo bwe zaatandika okuvaayo ezaba epensona ye netandika kaakati tayizibwa mukwata namukola ata naye we yajjira yali talina kati olwalero ayina ebyama era tosobola kumukyusa mutima wejjinja ekkanisa gyawaamu ekimu ekyekumi nga bamusindikidde sente ze eri Kampala kubanga yagamba bw'ati musumba nalwanagana ne sente ezo ne zigaana gwe najja wano n'onsabira gwe wazitegula. Abaako ne kyakuteekako ekitegulula eri abantu mwembi ono akuyamba naawe n'obeera ng'omuyamba buli omu n'abeera ng'agasa munne olwo tobeera muddu kalabiriranga Katonda abengako ekisa kyakuteekako ogase abantu n'abantu bamugase tokkiriza mu bulamu buno kubeera wantu gw'otalina ky'ogasa obeera beega n'amagezi go gatumuleeyo n'essaala yeetumuleeyo buli kaseera kaabiriranga Mukama omugambe nti wonna wonteeka abantu bonna bongattako kaabiriranga Katonda ogase abaana bo n'abaana bo bakugase kaabiriranga Katonda ogase bakadde bo ne bakadde bo bakugase kaabiriranga Mukama ogase kanisa ye ne kanisa ekugase kaabiriranga Mukama ogase omwami wo n'omwami akugase ate omuntu bw'oba omugasa naye akitegeere kiveeyo. Yesu agamba lwaki omukyala omusamaliya mpa kubanga Yesu bw'aba anaakuwa ate asooka kukusaba kati mu bulamu buno mbanga mutambula weegenderezanga nnyo buli lw'owulira nga Yesu alinga alina kyakusaba buli lw'owulira nga Yesu alinga alina kyakulagira buli lw'owulira nga Yesu alinga alina kyakutuma aba akutagetinze naye ng'akutagetingiddemu ekyo kiringa kyakutuma singa Katonda akuyamba bw'ati ne wabaawo okuwuliziganya wakati wo naye bw'omaze okufuna ekyama. Halo, era Yesu agenda okujja gy'oli
sinzira ku bwetaavu bwenge wabula asinzira ku bwetaavu bwo kubanga Yesu talina bwetaavu byonna ye kabaka wa bakabaka biri mu mukono gwe bw'oyogera abaweereza alina abaweereza bw'oyogera ababuliza alina ababuliza bw'oyogera abasumba alina abasumba bw'oyogera abawaya alina kyeyenze kola ekkanisa zisobola n'okuva obubi mu bbanga ne zikunkumukano ebikola ebiva ku muti abalokole bye bagambye bw'agamba nti mpa abategeeza nti kati kenkugambye nti mpa kwobwogamba nti mpa kubanga gwe weetaaga si nze neetaaga naye ettage timpa era bwagambanga nti mpa gwe senagana amazzi aga bulijjo omuwe omale omuge ti kati mpa gani akusaba gano tampeko bbiri alo etamala nanyota naye kyabategeeza nti nga bwekwesonseza nemusaba kati nsaba bano bagani kati bwenaganaza okubagamba buli ali wano nga Yesu yakwesonsaako n'akugamba ati mba kyekiseera omugaji nga bwe nakulu nange njagala otu nfunyeyo abasatu nfunyeyo abasatu ebintu byonna kola embalirira Yesu aba akuteeze naye bw'akuteeka akuteeka nekiga nti mpa mpa ku mazzi bw'omutunuulira ennyonta eringa emuluma ekibuuzo kyange kyekyo sitoole ya Yesu n'omukazi egenda okugwa ng'omukazi awadde Yesu amazzi mulaba waawo ng'agamuwa mwogere nammwe n'amaanyi mulaba waawo ng'agamuwa kubanga Yesu yali tasaba mazzi mukazi kubanga agendaaganyo naye yali asaba amazzi omukazi omukazi agambe nti sebo go kubanga gwolina amazzi n'amazzi agago g'ogaba bw'omala n'ogawa omu ebyonna teebuluma nate Yesu wakuwa amazzi akkiririza mu mazzi ge tyennyonta tesobola kuzza mu kuluma kati ennyonta ebyo gy'owulira ekuluma gw'ogyerumya gw'ogaana okunywa amazzi Yesu yakuwa eyo amazzi ga Yesu w'ogakkiriza n'agakuwa n'ogatwala n'ogasenangako n'onywa gakulukuta paka bulamu obutakolaki butagwawo ennyonta tedda mukukola ki kaakati mbulizaamu byayogere ennyonta ebadde ekuluma amugambe ennyonta ebadde ekuluma mugambe buli mukambe ennyonta ebadde ekuluma agambe ennyonta ebadde ekola ki mukama tulabe ennyonta ey'obwavu mukama tulabe ennyonta ey'endwadde mukama tulabe ennyonta ey'obuwulu ng'olina amazzi akati mira omwoyo omutukuvu abeera wa okukuwonya ennyonta amazzi amazzi Yesu ge yali agamba omukya n'amugamba nti nja kukuwa amazzi ensulo zikulukutte okutuuka ku bulamu obutaggwaawo yali amugamba mwoyo mutukuvu ensulo ezo zisobola okuzibikira naye omulokole yenna wali okuzibukula ensulo ze emirembe gyaffe essanyu lyaffe teriri mu kintu kyonna liri mu mwoyo mutukuvu naye tekigaana nsula okuliranga ezizibikidde luli lugambo gwe luti obwakabaka bwa katonda sikulya nawe naye mirembe naki mirembe nibyo ja kukebera mirembe kitiibwa sanu mumusiibuule munzisiibuula newezaamu amaanyi n'obikako ebizibu neweerabira abakubanja n'ogaana ebitawaana n'ogaana amabanja n'ogaana emyoyo ekirimba sitandi n'obulimbago myoyo egikulimba ng'okaddiyenyo nyeri kulimba ng'okuze nnyo
Bireri kulimba mbo ya kuwaneni. Bireri kulimba mbo Uganda. Emi yojiri mbo. Halo. Echisani nga chabu nondo. Visa zemu wala kutibazi kumba. Tibazi mba. Baka ala bukali nga gamba wibati. Awana awana ala ime miaka wengi tinga muso mbo kora. Wanatukua gaza passport yu kaja. Fetu kukole niku air ticket. Nukole niku visa. Ole nye muli nyanyoni. Ogele mchinumba. Na yenge chikoli mochikulo ondolo. Omari miyaka itano miugana kakwe vize yoyo ya kuru. Gamba mi. Omwana mnyame musumba ndi wanko mnyame kuchisawa. Uliwe muka wende kuchisawa ndi wanko mnyame wakati. Oinamu yelofi. Oinamu sikoseo. Baba mga mbibi tabitikira. Atikuwa akuma weka mpala. Tabirina. Nenemu agenda wadi obuhingire, mwamu kibira mwamu gali, oinamu. Ngenyo nyabati muli jisa ngali kwa racha, ngali kumi yao, ngabamu kumi yao, kubanga waliwechi mkwa rachi. Kati Yesu baso misomu kazi na mgamba wadi, onsababazi. Mwamu mbati ha, buli mtu yena, kambani nolaguru kanda chumabari mchumire, Yesu ya kutega. Yesu ya kukulaka. Janutinika. Ukumera mchani sima ngezigo. Chisati ya katona Yesu ya kutega. Nagi te yoyo nagi ya ita. Naga ni chimwanira. Chimwanira. Nawa kwe ya kutega. Ngagamba chimwanira. Weyarabe ni kukujo. Weyarabe ni simuche wa mwe. Weyarabe amaruganga kweto hote. Weyarabe ni kutugasia. Tufa mbibu mkamba huli na Uganda. Bantu mwe. Habari wanawamu umu. Ngatichiba nechi sacha hatu. Wavamu chikanga teriai na mbotoka. Wadiyo chiba waze zake. Ndiye chipeji namba chipeja wunga teriai na mbotoka. Nzenda huli na mchike wafu. Eriko nyanga sila mbotoka. Ne mchike chiki mwenzari waga na mwesila mbotoka. Nzenda pito. Mwawamu mwesimye ko mbabu walimu na baba chari. Chitango kujaji angomu. Aino Uganda mama. Mama kuya yumi angaye kenda kuzezo nezo ulamu. Na gamba bana bangenina. Koja. Aliwa ne masaka. Manyaba itawe senyari. Omusajia inasete. Nenga mbabu omusajia tulimula bakuni. Nenguza mama ya ini motoka mekananga kitakulanga motoka na ya ini sente. Ninamba sente. Katika nakula nyangale ni motoka ni mwana. Ninamba sente zitali ni motoka. Mwana nga wangu itajiza. Sente cheze zitali ni motoka. Nalini wakulu nga kodja wama na. Fekwe tu itajaja. Aze. Na mwana nga wakati. Ono ye muli nyu kodja kwe mbagamba jiza. Nga jite kupichipichi. Ye walone pichipichi. Sima nina mayafuka wako. Kewali wapitipiti za boda boda. Echi kati fenuru ya musamu ititigwa. Tata musamu ititigwa. Mama musamu ititigwa. Na wana mamu tunimiza da. Weyatani kukunyanaga amba tata. Nile motoka ye jangara. Na hena akajege za mwemi nungye juwelechi. Nga mwemi njaga le jubule nile. Atena lembe lako. Eyo kaje njangara. Na mwezo manangani, sende zivange ziwela. Nga miendo kule motoke, nefunezi. Nezidayo. Nezidamu nezibunganya mtu. Omwani kwemba gamba, ya tuko ufa. Echikabwe cheni miliza mtu ye mkaka, nga takute kusaya lingi ya mtu. Mwani tena hapa, katisele vena mwezi kweli mwoderena. Enimwe milondora. Omuchara wano msamaria. Na yari mechi nchimu gomereda. Singa abantu wame tusoma kwa mbaibu. Tusoma lombare etawa nune banyumia. Bani badewa okina tumuza ni mkambati. Abasaji abata anumasoko kubela na ho. Chichecha ali. Tunyonyo. Ebi tujia ata ula biti. Omuchara msamaria metufu mani ya limarai. Uruwa kwa Samaria kwa alitumaniye wa kuzibadini.
asobola okunyonyola naawa ndiwe namufumbibwa namufumbibwa tanywa mwenge ekiseera ne kituuka naayiga omwenge omwami ng'abatu kazi nakulaba nenkolo nonkatinga omupiira wali mutuufu omusajja akubasimwa owokubiri maama nagenda owokubiri ng'agulumuka ekiro anogeka amanyi akola otyo omwana omuwala yagamba nayina waluka woofiisi omwana omuwala naga ndimusumba ono omwami gendi musezi ate ekizibu namuzaddemu nemugamba asalaata namwamba buli kiro genda okuzuukuka ng'ayimiridde ate awulira ddala mu nnyumba nenziramu omunoonya nga simulaba nemugamba aleeta ennyama nemugamba ndyo sigira baaba namwamba yennyama sigira baaba naye azuukuka ekiro nawulanga ngana mwamwa alinga masiri kukukukukukukuku ekivaamu genda okulaba nga olugya lubandudde si nemugamba agendera mu ngoye maaso mu maaso omuwala yakingamba nemubuuza agendera mu ngoye nanga tagenda nangoye agenda alina naye ekiro obudde bulinga obunaanira obutya genda okulaba nga ngago wali ngaakoyo alina ekitambo oba alina bande baalya nabo ennyama oba ekiki kyakudduka bugusi oba kyakusera bitooke oba kyakukola ki nemugamba oyinza omundeetera wano ntugoba ekitambo ekyo nagamba oli tayagala balokolayinza n'okunsala ekiso naa naye ndi mukutya okusuukuka ngaomuntu agayamanya alingako amasiri bwamala balowoozanga gwamufumbirwa nga ne bunayiti bwe yasuzeemu amweyambala balabalabalabalaba kati abantu abamu be mubalira amali amangi bayingira mu mali ago si lwakubani baali bagagalayo naye ekitamwana gyensi naye katonda waffe yeebazibwe kyamugwanira okuyitira e samaliya ebiraamukanya okubengalo kyamugwanira okuyitirawa yogera n'amaanyi kyamugwanira okuyitirawa ekyo kyokka kyekuira olwaliwo nga ne mutwe gwange kivuga ngaomuyamukugu bwaŋŋamba bwati biratuwulira katonda eyatonda eggulu n'ensi abantu abateeka abakola atya abakola atya abakola atya yogera n'amaanyi abakola atya naye katonda buli wakuteeka akugamba mpa ekyo kikubeeremu bubenzi kikubeeremu bubenzi era osabe ekisa ekigambo nti mukama bwonteekanga njagala ntegere nti bwanteeza kubanga oba onteeza kumusukulu ekimanye tikugenda kutuuka mu ggulu tuswalirere halo okimanyi nti naye tetugenda kuswala katukabirire katonda atuteeka atuwa ekisa kampakuli kino nze ndowooza n'amaanyi gaffe galemu okubeera ennyo mu kukaabirira bye twetaaga amaanyi gaffe gabeere ennyo mu kukaabirira ekisa nga amaanyi gabeere mu kukaabirira ki kubanga waliwo emizimu egirimba gikulaga musente zikuli wala zikulaga emirimo gikuli wala emizimu gikulaga ngu amayumba agakuli wala nabadde endowooza yaganaku lwabadde lwaggulu edda nansula mu kayumba kasirimu kasanu natambulanga nyumba n'ekkubo buli kiseera wabaawo ekyetaago kyawadde nga kyogera kikutuuli ekyanyomba esanu nga mu makubo nsanga amayumba agalabika nga galudde nga temuli bantu tewali kyanumanga ekyo akayumba kasiringi kasambu ate bamaani omusajja n'mpitanga olunaku omusajja n'mpita ebintu ebyambeerangako byalowoozesanga abantu abandaba nti oba olunsimbi mulaba amayebaz ennyumba eyakasambu weekulemu abantu balowooza oba wayitiziriko olunaku lumu omukyala yandoopa erugala ennyumba ya mitwalo esatu oweero sinajja nga yeesomye okujja okukwata omuyaka alemedde mu nnyumba y'omukazi ey'emitwalo emeka ate nga tagisasula
Owero senga ni ya kongo na muru. Nga ya chisikali yegu. Kwa. Fungwa. Paka. Ni mbaru mungiri ya mbaka. Mungu nisemi chichi. Nanga mchano na kuo. Mitu ayo giri ya chikata. Amgama ya kuzifu na ya kuo. Mnamba na hiyo. Nguli ngu mungu wa tegiri. Nitu kira yuli ngu mungu. Nijukira yuli nga tengira. Wajitu sasula mchana. Yadama nyasa kubaka nechitumu cheche hao. Ayute, ayusama yaya wanyo njaka. Abalia na mayinu njitema sasula mayumba gavani. Peri hiyo kutia kwewe mungu wa tengira. Ubuli mungu sasule ni kwa lo javani yesa. Mungu natuko kubanji mituwalo mkaa. Emiezi mkaa. Nika mkwezi kwa mituwale mkaa. Wanonya yaka yumba kala yukandi keka singo bubi. Na ina yaka yumba kala singo bubi. Na koto sora kukasiswa. Na yecha atuja mbele. Yetega Yesu ya jatutega. Iba na maruko ni baka. Yetega Yesu ya jatutega. Ndage Yesu ya jatutega. Buligoma necheta ako. Mukama. Njabara kunyamba. Ay Yesu. Nano ndokole, mama ya, no watame suwa yo, no genda kuruzi. Katonda manicho ina, musito ina, mchi, mchilalacho ina. Na yo ina vipe, itisoko ina suwa, na itiseno chila. Osokolo kusena amazi. Na Yesu na kuteka musizo ni, ngaribu mbera, eranika dieta agamazi. Mwena nega ili de katonde ya tonde gurunensi. Oruna mduwa alero, katondo ya tega, akutege. Atu mambaro kutega kwe chisa. Amagezi mboga tegelezi onumusaja ya tezi. Kangele mchati, mtandikuwa kukebezi. Nababibaga. O tegelezi onumusaja ya tezi, kangele mchati nyingile wa shikutimu. O tegelezi onumusaja ya tezi, kangele kusifiti, mtandikuwa kukulendi. Otegereki Yesu ya teze. Senteza angezefuna. Kazi njega kechi mweche kuni. Akutega. Akulajia. Akutega na akusama mazine inga. Asinzi nde kubizi mbio. Asinzi nde kumiku kujo. Chovora mnasa nukide mchala njesi kile. Yaze na nani mshumba hako miyeo. Ewali uzanyo kati. Sizo ni abuweleza. Minu sizo ni getulimu. Yesu anateza. Hapa wende za babu ni. Hapa nubana fuye na fuye. Hapa nubana mkate maa. Pero hama nyate bee. Nini. Nivyo nate kuwa taku Yesu. Waluwa bacha agenda maso. Waluwa bacha asaba. Waluwa bacha asiba. Waluwa bacha awayo. Waluwa! Ate waluwa wala nabasi. Kuse mutoko mkama mamadha. Kama katina kajana. Na mabaruku ni magani. Mbagi mkulida mba wazinga asama nina kia basa mya basu wakabali. Akute sara wanunemi njenje ni mkumpu. Buli mkwa gamba katitinenda maso Yesu akutezi. Hati Yesu mba akula. Kwa hivyo yo kisekani. Eliso nyamu. Okunensi. Nganonya. Abaina. Elitine mirongofu. Aliokele la peke mbali. Ngabu ali. Owana. Eliso ya kekesayo. Elaba yulebeso mesegamba wetu. Ndiye tisiza waka sambu. Nganama vidi gako. Tegafu kamiriranga. Baya. Etu katona nachi na geria. Eria angaka. Zeli sigadeo, nangu nonyo. Hayari, banabi bobo nababasi. Mene, mwena kabasu mese kimuguare. Po kabilanga banabi, kabilanga mula mungu. Kubanga ye katonda ine, yatonde gune siye kisizawa sangu. Ama bini, ngatekafu kabilanga, baya. Kukula mbeza mbasu. Gamba amina. Kwa ineti sato wetaka.
Mukama mugame mukama buli wona ntega ngabina kukatonda akutega buli unakukatonda akutega nokaba nakutega nakuletera omuntu ngalinga wakuyamba naye nga bwoyamba oyo obulamu obusumuluddwa sinzizinda maningi katonda jaa ntega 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 ebintu biringa byakuzanya ntega katonda nakuwa bubikisa nakutega olunaku omuntu omuntu yanyumba ku caki namusumba mulamba namamba waliwo akaana omuto wange yakazaala yakazaala mausigalo ate akatya musigalo nebagala okumusiba muto wange nadduka akatya akaana ngaali nange sirabwembeera nako nenkawa mu caki yeediini naye omwana gwe nakawa wawasikutiimu ate akasuza mu caki omwana wawasikutiimu togenda kukulesayo okuweereza omusumba yagira caki ngeeno akaana baali awo bakasudde tekayina mwasirizi kato akaana olwakazaala nebakateeka ku ttaka bwe bananyini mwana nebakaleeta nebagamba pasita nti akantu kamwe kaka bamba ami pasita yagamba bwati bulaza we eyakazaala bafaanagana buno obusumba bumukwatirwa ne bulaza we nali mumanyi naagamba ono omwana bamuleeta ewuwakole bw'amala okukolayo obuseete addeyo okusomera mugambo amini aba anoonya sente zaabwa busigaala bulaajabono namufunyisa oluti olubuto bula akaana tekanneekuuka myaka nga 16 bulaaza n'akolaki nadduka musumba okuvujjulira evujjira bwe batwala yalina okulaga bulaaza wejyali abazadde ne bakikolerawo mundaani ne bagamba fe etagiri yaffe yali mwana waffe kusoma omwana waffe bwadda kusomera nakana akantu kamwe kebaazaala nako ne mukakwata tetetulina mutawaala musumba nanga nti ebyacyaki olimanyi bajja kulowooza nze nzaala akantu kano caki eyo kakati kwefuna gyokantera naye yakasoosa mu caki ndala eri eyo wakisoma n'akakwasa omuwala wa wazikutiimu omuwala wa wazikutiimu teyakakolaga n'akafunira ensonda mu caki ngaawe nga wakazezika neyeetambulira n'agenda okuba etteeka nekabeera nga bwe bakazizise nekakenena bwe yaddamanga obudde bugenze sente ze bamuwanga ez'okkalabirira ng'azikolamu embiri tasobola kukola mata ate ng'alina okuyimba n'ogula lipusitiki ate abayimbi mubamanyi abawasikutiimu ayagala bw'aba ayimba n'ekibiri kikole kitya akinyeeza banogatibamanga omwana bwati erinnya eyekiyuliine abakolamaine sisita nga akulembekewanateeno nga yakoze ebintu tonda wazi era bonna mubatunuulire bakola mpanga baba amiina muwambeko nti amiina akaana nekakenena ati basanajja nayogera nane naye akantu kali okubonaabona mwenna kinoobaalire mukiwa ennaku okubonabona omuntu yenna waabeera ebeera bizibu bagi muntunuulire tuyingire mu ssaala abaana omwana n'omuzaala kati kambagambe kino olwaleero mwenna abali wano nga wazaala ku baana genda ozeeyo akatabu gye baleka otandike okutunuulira abaana bwe wazaala ne bwe babeera bakulu buli mwana yenna gwe wazaala ayina ekyamugiraku alo abaana bagirako ebintu anabalokole bagaje buli kanaku abajala abali wano abasajja bakwata ku ntungu abandi bava mu ntungu aba abasajja aba abakazi bava mu ntungu buli kanaku kwatanga olubuto lwogendayuka emyoyo egiwambira abantu mu mbuto n'ozaala omwana ng'aliko ekintu mwe mukimanyi temubigoberera kugoberezi ozaala omwana omwana olumala omuteeka ku nsi n'ofuna ekirwadde ng'omwana kisigani kivudde mu kuzaala naye olwazaala omwana n'ofuna sukaali ebyokulya n'otandika obisoso ozaala omwana ne bakugoba ku mulimu ozaala omwana mugende nga mubuuliriza genda onoonyereze ebirooto abantu bye baloota nga bali mbuto buli eyaleeza tekwana akimanyi omwana olubeera mu lubuto gwe ba ebirooto ebikambo engwa ne zikugoba n'olaba abafa
Nolo tanga balu sika. Nolo tanga balu kumbi. Nolo tanga zado mwana na inga matuga kapa. Nzedi musumba mimi. Eraba chara. Tuchu sebi febio na saa. Najana kwa ni usoma. Uchafu mwoto. Nolo mwana na lazari. Waguru mwoto. Wansi msota. Chijeji furejo. Elizimu kitani kilo mwoto nga nsigo kuyati. Alimu. Mwambe kote amini. Omwana wano ya dhali wa chiva chino ndora. Emizimu jiti ya getinga. Ero mwana na azali wa mwena katimundile. Chobora vokendo kewe obula mguo. Nga mama ya kuzara ile miaka kumina mkana. Na yoka kuzara mkasera nga mkoli mila. Atani koku koli mila nga alimu mtu. Joli kwa msini kani. Mtu alabu. Ya kani. Yeba nangu. Nenda kazara. Kwa nono kusoma kwa hana. Ye na chani nguwa kwe pena. Ye na chani nguwa kwa mbuka. Aba lewe mamu yeyeleza. Hei na kundi ya kuna waka. Chichiche wali wakalo kura anga wakanza. Wakwa ni uguto narufuna aso. We sabire ni. Mungambe konti amina. Mungambe konti amina namu. Agano waka kwa atakere kutati kwa kukana milina. Nga uli daigo nizo nesensi. Nye waka zara waka leta mchazi. Nika nati kwa mfraku. Nye kizi munga jikolo kono. Elaba kwa mwala wawasi kutiri. Ayakalo kwe kubile tenu nukole ni. Oh, saja ngamba wati, omwala wawasi kutimu, abanda agenda nye agenze, na yeye, ya wakuma weka ungezi, na teka kwa, ebijanja, wafumbe ebijanja, owo ungezi, teya nyo kumata, ngabase mejiko ze ebijanja, neba mwa wema kini. Mungu ya hapana wei, na ngama, naika weze zuo mwa, ngoo mwa, tata ambula, taya ambula, Mwamuchimanyi, mwetemu ya gende zibaite mfuzi. Mwamuchimanyi kiwa mwane mfuzi. Na yachi manjira darake na kuyatame. Omwana inezi nebe, newe chiba chambula, nense kayato. Na kechu nila chinze ndi mirene. Mfuzi na yema nye chinze ndi muna. Tazani, taseka. Omwana nituyo katumufara kitu alipuwele. Nga mungu mungu kwa atako bwana. Noru galogu galogu kama. Mune ya jangan angkat. Cisari. Ustani kau kula bini romwa. Ngomwa na alia eswari ye mele. Mungkule. Nono nya wera zenga kula. Na ye nge jute wete. Tapu. Mungutera umere eswari yukwe pagambo omwa. Atata amlata ina chakula. Na alusena asina kukuloza kukulogwe mbele baba wabana bata. Wakenda kukunulia nga kasuwani kakati. Na atani kukukari. Nemungu wabu vina mkati kumuongere kule. Nemungu muongere. Eje na che. Mnoza kichichi ago ya me. Eje ya wanga tarina jima la u. Nge dali ya sose mkute fune. Wadu wadu. Na nyenge jine chifungu. Chaduni ya yon. Orunaku mwa mwana na avangali. Awa mire na ye wakaba pamila. Ayikuli ya upama. Efujo yoneli ya dunia. Wakati haba. Omwana wa wanakorata. Alpama. Mukama na yogile chika mnagamba wata. Oyo mgamara na amba wano. Etendo liange. Libalifumye mnyumbe. Ama kumgato katonda ya tutega. Dababaruko. Dababaruko. Katonda ya kukora wate. Naka mwa kata na inerezeka. Kukulina mwa nikano. Nemoka nyole nsingo ni kaputuka. Tekasa la nyoka tonda. Oluare na chino mchulile. Buli mtu ye na. Kasitora wanga. Kanu no kazaranga. No kameka walinga. Kaina umuzo. Kaina mima. Kaina kinga. Waka ita mtu. Kaina mtu. Hile mkano mesika. Hile mkano mesika. Na yonera na gamba.
Kano meka furuma katraka meka furuma etendo yange nalyo ligenda. Kitegeza ngalinga gadi kano meka furuma. Nani?
ensi yonna nga yakutegeraga nti oyo omulokole bwanyiiga mu mubenga obanga omulokole gwobute walayamu ojja kumutegeera olunaku lwayo katonda n'akutandika mpola mpola nga buli lwomwegayira mukama atakuleka enakigemukumaliriza katonda akuleka noyombera mu katale emyaka mwogere na emyaka Nesera ni chitu mbo gendo mbula wa mkama kugambo nyele sigara mbana. Uliwote kawo mtu. Akuna kwa nina sigara mbogo mwote na mbana. Ejika ni jibu na uwe. Ogendo mbuza jibu sunga. Mwachindo utanyonga ni masigara mbana. Atika simu mwanga. Faba kumune vyo ni tukati. Ola kiko yomba yomba nyo. Ole kana nyo. Yesigara mbogo. Akuteze. Wakati kulina ni mbuzo mgeni. Yesu ya kutenga. Aina cha kuteka. Ekisera kituuka. Atuke mwenye akatale kuyombera. Nga buli kanaku olwotuuka limu oliwende. Toyamba te yaddaka kwe. Naye oyina emirimu ng'otambula okutambula. Bw'olenga ennyanja zo. Kasita majama. Kujjukira ku kizibu kiri. Obwedde ekiro kyonna atunda ennyanja nga liwende. Mwasuze bulungi. Kamba. Kamba. Niye sara katonda akubibulire gwakutenda era akuteeka ekwagenda katonda yateeka namwakwezeru fasi n'agamba nti genda obugoye bikoyina bw'omala okukagoya okandeetere nzenkali akasuwa n'akasumbiro tekalikalira katonda yeebazibwa olwa namwami katonda yeebazibwa olwali Nagenda n'akagoya n'akafumba n'akamuleeta ateeka emikono mu bbanga gamba nti ayi Yesu oli Katonda ateeka kyakugwanira okuyitira e Samaliya kubanga walabayo omukyala Omusamaliya alina emigugu asibiddwa aliko ekirondoola obufumbo bwagaana naye nga tawangaala alina ekimugoba kimulemesa obufumbo ng'alina ne gwe yalese mu buliri naye nga n'okumutegeera takutegeera n'omwegaana ayinza n'okuba yali yamukubye ekiro yensonga lwaki yali amwegaana nga takyamulaba yali agenze ku luzzi awulira anoonya musajja mulala Yesu n'agamba kati teweetaaga musajja weetaaga mwoyo mutukuvu akutuleke ebikulondoola akutuleke ebikugoba kyeyava amugamba gwe wandiŋŋambye nti mpa n'akuwa amazzi kati tuli wano mu kamwa emirimu gigaanye ekika kiremye omusajja agaanye